Bishop okwogera bino abadde ku lutikko y'Namukozi ng'akulembeddemu okusaba okubadde okw'okwawula abaawule babiri n'okuteekako abalabirizi abasusse mu 75 nga wabaddewo n'okusonda ensimbi z'okuzimba pulojekiti z'ekkanisa era ng'ensimbi eziwerera ddala obukadde 15 ze zisondeddwa. Tuyinza okugamba si nnungi nnyo byenfuna, naye nsaba Katonda atuyambe tukole nnyo n'okusinga ddala nga twolekedde ennaku enkulu. Era konna ke tufunye njaga tukasanyukire tuleme okubanga tulubirwa ebintu ebitalina, kubanga tunalubirwa ebitalina bivuddemu obutabanguko mu nnaku enkulu ng'amawulire gatera okufuluma nti mu lunaku zino enkulu bano baalwanye, oli yafumbise munnekiso, amaka gasatuuse, kubanga ekigendera ky'amazuukira kwe kuleeta emirembe. Kristo kabonero ka mirembe, era Katonda yakatuwa kabonero ago kaleete obulamu obulungi maka gaffe. Bishop Bukomeko Salonga alaze obweraliikirivu ku byenfuna ebyeyongera okusereba mu ggwanga buli lukya nga bye biviiriddeko n'obutabanguko mu maka, era wano w'asinziridde n'asaba abakkiriza obutalulunkanira byanfuna. Yongera okusaba abantu batudde nnyo ekigambo eky'emirembe, tuleme okutunuulira oba okululunkanira ebyo tutasobodde kufuna ne bituviirako obutabanguko mu maka. Ona yanjudde enteekateeka ezizze zikolebwa mu bulabirizi buno omuli okuzimba ekizimbe ky'abagenyi ekiweereza ddala emyaliriro ena, ssaako n'okugula ekizimbe kya ssemaduuka ekimazeewo obukadde bw'ensimbi 5. Katonda nti obuyinza bukyama kutambula era buli ku sipiidi yaki yakifungirizi, era nja kusaba abantu bonna bafudde buli mufudde bwemuba mugenda nga tetuna tunyambaka kuli se ekizimbe kimusimbidde omwaka kiyaawo mukama ebasa ekizibu ekiri kyemuzimbi kyokka n'ebiraniro bibiri bingi byemukoze temukola ki, tulina okutereeza dayisisi yaffe, naye nga mbeebaza mwebalinnyo obuwagizi bwonna n'ebyonna bye twakakola bingi nnyo, mujja kukiraba ku lukalala bye tukoze, mulimu amalwaliro ge tuzimbye, amasomero n'ebirala bingi nnyo bye tukoze mu kiseera kino eky'emigalo emeka. Bo abaawule n'abalabirizi bategeeza nti bagenda kunnyikiza eddiini mu bantu nga bayita mu maka gaabwe mwe bawangaalira ssaako ne mu makanisa. Olunaku lwaleero olw'okubanga ntuuse ku kkula lino lye ntuuseko olunaku lwaleero, nsuubiza nti ŋŋenda kuweereza Katonda nga nsookera mu maka, era ŋŋenda kusoosowaza nnyo ensonga ssemasonga esookera ddala ey'eddiini okubuulira enjiri abantu balokoke. Mukama abeere nammwe. Wange era n'omukadde waffe omulabirizi ŋŋenda kukola obuweereza okusabira abantu mu maka ate era ne mu kanisa okwongera okulokoka. Tuli mu kiseera eky'ebiro by'okujja kwa mukama waffe, abantu nga beejaga olw'okweteekerateekera ssekukkulu, naye ng'omulanga gugenda eri abavubuka nti omuvubuka analongoosa atya ekkubo lye nga yeegendereza. Ebiseera bino abavubuka bafuniramu ebizibu, abaana abajja okuwummula nga bafuna embuto, kale no ekiseera kino ekya ssekukkulu Yesu Kristo oyo eyajja tusaba atule emitima gy'abavubuka baleme okubeera n'ebiduula wabula baanize Kristo. Omukolo guno gwetabiddwako abakulisitaayo okuva mu miti eby'enjawulo, abakulembeze b'ebyobufuzi, bannaddiini wamu n'abantu abalala.